Enjura nyamwingi ebiire erimu omuyaga etiire kandi yashiisha ebintu omu byaro birikurenga 10 ebirimu Ntembe z'Endungu, Ntovu, Kasura Kizinga, Kigoromora, Kabakyala hamwe n'omwaro gwa Maremba byona ebirikushangwa omuri Rakai. Enjura egi erikugambwa kuba etandikire nka shaaha 7 z'eihangwe nyomwabazyo esiisire ebintu nyamwingi ebirimu amaju g'abantu. Yeze musanga musanga Madeni mukumbira madeni kumba cyane sana. Kana kulanga kibuyaga ajja nnyo nnyo. Nyumba yasose kutikkuka mu maaso wano fulemu y'omu maaso yasose kutikkuka. Negenda. Kana kubanga n'emabega ddayo ng'egenda. Ate ng'era nga mpitirivu nga sina we nzirusiza bano abaana. Ne mbeeramu. Naye tukubiramu n'abaana. Bwe yasammuseemu ndyoka nzirusaamu abaana. Musoko yavudde awo waggulu awo yatukubye awo. Yazze empewo nga nnyingi nnyingi nnyo nejawuubwa n'oleeta speed speed. Kalenge yekka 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 naye buli muntu wano yayise Katonda n'adde tamumanyi. Katonda yadde wa kitiibwa olunaku lw'eggulo. Kuba buli muntu yenna yamulaajanidde. Katonda iye omwana kudduka n'ajja n'agwa mu kifuba kya nnyina n'agaana ndowooza nga manyi nze nnyina Katonda we. N'ajja mu kyange n'asirika bw'ati nga Katonda we. Kati nze gwe weesiga naye Katonda antwala. Munnange ngenda okuwulira mutaanyi wange ngamba ti maama ati laba ennyumba yiiri egwenze. Okutunulawo maama ng'ennyumba tekyaliwo. Nga gagenze ddagala eyo awo we gateredde. Wamma mukadde ne nfungira ddala okuva olwo era nga bwe neesibye bwe nti okuva eggulo era bwe nasuze mu katebe awo mu galagi bwe nti. Enjura egi ereesire emisiri hamwe n'entookye zisiisirwe abatuura nibagira ngu obwahati beerarikirira ahabw'okuba tibarikureeba ekyokurya kandi hoona omu bihingwa nimwe babiire nibihaana n'akasente. Pulezidenti Museveni tuli bubi ssente za looni kubona kusembera tuza n'obutalona nga tuddusa amabanja tusaba obuyambi omusiri gwonna gwasaanyeewo. Nina abaana bendabirira 6 nina abaana baganda bange abaafa 12 bonna nze mbalabirira mbadde obulamu bwonna mbutadde ku musiri ogwo naye omusiri gwagenze. Tushabirwe n'ekyokurya tukiine turyaho tushabirwe n'ebintu byona bigyenzire turiine wakyayima n'amaizi tukigiine goona gagyenzire gaho. Naye twaba tukushaba ssebo Purezidenti w'eihanga tuteereho oburyo otuyambe turi kubi twine obusaasi twine mbwenu eki turarya n'ekyokunywa tukiine. Bo ab'omugomborora ya Kyarurangira amashomero nka St Timothy Primary hamwe na St Mary's Primary gashenyukire kandi obwahati abazaire hamwe n'abeegi boona bashobangirirwe. Olunaku lw'eggulo enkuba yatonye ebizimbe 3 ne bigenda ofiisi y'abasomesa dormitory z'abaana byonna ne bigenda naye eky'omukisa omulungi gwe twafunye nti tetwafiiriddwamu mwana naye tugenda mu bigezo ate bimaliriza omwaka naye tetumanyi abaana baffe bagenda kubeerawo batya bagenda kusoma batya tujja kukkiriza basomere mu bugubi naye tubadde tusaba gavumenti ne ofiisi y'ebigwa tebiraze musobole okutuyamba. Amabaati ne gasooka agenda kilasi ne gagenda ne gagwa eri bwe gamaze okugenda twadde ne mu dormitory mwe nagwo ne gaddamu ne gagenda ntufuluma ntudda wabweru abaana bonna ne badduka dorm bazifuluma nga byonna buli bbaati ligenda lyokka bwe bibuuka bigenda bwe bigwa eri. Abatuura obwahati nibashaba gavumenti hamwe n'abantu abarikwebasa kurugayo bakabirukangirira. Embeera mbi nnyo nnyini ddala. Tusaba Ssaabaminisita Maama Nabbanja nga bw'otera okusitukiramu ewala eyo gye tukulaba ojja oyambe abantu baffe bano abeera Akaayi Kayonza. Embeera mbi nnyo nnyini ddala amabaati geezinzezinze. Enkuba yatukubye, empewo yatukubya, ensoke yakubye, ebitooke byonna byagudde, ennyumba zonna zabambuse ne zigwa ku ttaka. Maama Nabbanja tutaase, so President Museveni era Akaayi tuli babo era tukwagala okufa obufi naye tutaase taata bw'otatutaasa situgenda kuwa kalulu. Amayumba gaffe gonna yagamenye, ebisolo byaffe tetulina kyakulya, emmere zonna zaafudde, muwogo yakuuse, abaana baffe tebalina kyakulya, abantu tebakyasoma. Tusaba buyambi bannange, tulina bwe tusula twasuze bweru. Tusaba buyambi mukadde, tuli bubi nnyabo leero naddala kati nga nze ne taata ono amanyi embeera zange sirina buyambi bwonna maama mukama wange. Obutooke buubwo sirina ke ndyamu, mbadde ndya obuwogo bwonna buubwo busiguse. We Isaac Kukiriza ori kansara w'egomborora ya Dwaniro aha district hamwe na Alex Kamshana ni chairman w'egomborora eya Kyarurangira nibagira ngu abatuuro bwa hati bari omu mbeera mbi kandi nibetenga obuyambi. Era nga tusaba Office of the Prime Minister era ne office eyegwa awa ministry ey'ebigwa tebiraze n'ebibamba batuwe ebijanjaalo, kasooli, kutegeeza nsigo saako n'endokwa ez'emmwanyi. Ekyamazima abantu baffe basobole oba oliawo mu biseera ebijja obutafuna bizibu okugeza nga enjala. Babadde balunzi nga balimi ne beeyambisa ne ku ssente za bbanka, bw'oraba nti endimiro zonna tezikyaliko n'emmwanyi zennyini n'amatooke tukyalina kye tulina. Tukubira gavumenti omulanga ng'eggombolola y'Ekyarurangira, weewagira gavumenti eya Pulezidenti Museveni, badde nsaba nti abantu b'Ekyarurangira babalowoozeeko. We ori omuhwezi wa mukuru w'entebe ya kataano ahabwa disitulikiti ya Rakai Umaru Sebalinde naagira ngu bonka b'ebebembezi aha disitulikiti baheereze kwikirira ba MP kuruga omu disitulikiti egi kugira ngu bahisye okushaba kw'abantu aba ow'enganzi y'ihanga hamwe na ofiisi ye kwenda kugira ngu gavumenti ekarugayo ehwera abantu. Kibanda sub county ne Ddwaniro sub county njagala okubakakasa nti ffe abakulembeze tukola ekyenjawulo okulaba nti tuwandiikira minisitule y'ebigwa tebiraze n'ababaka baffe aba paalamenti twamaze dda okwasaganya nabo ensonga eno bagitwale ku paalamenti basobole okuba nti batuwa obuyambi obw'enjawulo.